Ekyabadde mu kivvulu ky'omuyimbi David Lutalo abawagezi bagenze ne beerabira nti Eddie Kenzo omusajja mufumbo. Banange baleetedde Rema n'amakulu okubeerako ne kyagamba Eddie Kenzo. Kibadde nga tekibeerangawoko. Mu konsati Rema n'amakulu azatera okubeeramu n'asangayo Eddie Kenzo nga tekibeerawo naye abawagezi kye baamukoze. Baamukase okubeera nga takola ki ng'abeerako akagambo kasuulirayo Eddie Kenzo. Kakati awo n'osooka olaba essanyu mu bawagezi naye nga mbikuleetedde sayidi zombi nzikuleetedde ekyabadde ew'omuyimbi Kabako wali eri ku kalenda ate kw'ossa n'ekyabadde ku Serena ewa David Lutalo. Ngenda kubeera ng'ate nga kuwa mu bujjuvu naye nga lyabadde ssanyu jjerere olunaku olweggulo ku SC News UG kw'oli kansuubire nti muli bulungi mujjebaleko gyonna gye mukwasaganyeeyo. Atannaba kubeera nga osubscribinga mukwano osubscribinga ka notification bell okateekeko videos zinobere ng'ate ozifunira mu budde. Katutandikira ku side ezeno katusoke tutandikire eno ekyabadde ewa David Lutalo wali ku Serena mu 15 years of David Lutalo. Munange Rema n'amakula yagenze n'asuulira Kenzo akagamba omusajja watu ensonyi n'ezimukwata kwegamba n'awuliranga yenna banange. Kakati n'osooka olaba omugambo we gutokomoka katusoke tubalabe wano ate n'oluvannyuma tweyongereyo. Sechi bato Obadde manyindi na bantu bakulu bendiringa na Mona mmaze ko ne mirembe Tata mal storage Mama tiba kumala ko mirembe. Kajambo man. Tugene kusidaka. Naye nga abantu abamu babagamba kimu nti mu butuufu omukyala toyinza kubanga omulina mu mwana mbu n'akukyawa ebigambo biri ebitokomoka. Kakati abamu bali mugamba kimu nti Rema n'amakula ne Eddie Kenzo must shine. Beera bidde nti Eddie Kenzo omusajja mufumbo ayina minisita mulambirira Honorable Nyamutoro Fiona. Naye bino byonna bali mu kubyogera kwegamba mukazi wattu. Tebamulowoozezzaako butya bw'awulira kubanga ye Rema yabimanyira ddebyo bulijjo babimugamba naye nga ye kwegamba nga tebimulya tabifaako. Naye kati minisita waffe naye nga abaana bano baganira ddala okukkiriza ba social media in-laws abamu baganira ddala okukkiriza nti Eddie Kenzo ne Rema n'amakula byaggwaawo. Baasigaza kimu kyakukuza mwana kulabirira ama. Naye nga katusooke tulabe ekyabadde mu konsati ya David Lutalo Rema n'amakula wano ng'ali ku stage ate n'oluvannyuma tweyongereyo. I'm not afraid of the dark.
Tumeyabade kusaideze yohe mbalite teko vitonati mbalite tupate tulikurema katine mbalite la kurema kwa sana ilutalo. Na yenga abantu lutalo boya bafunye abantu babade obambi kuserena bamulazo mkwano kwa sana bayimbi abenja ulo na bubabade yo. Wabulangate ye kabako banage chabade kukalinda kabako bamulete denkoko ni bamulete na nembuzi ahu kustage. Banange bamuwadde ssente kwegamba ate ababadde ku kalenda bo bakisusizaamuko abaana banyumiddwa naye nga kabako yabadde acelebratinga emyaka 10 ng'ali mu business eno ey'okuyimba katika tulabe ebyabadde eyo ewa kabako abantu naye yafunye ye kwegamba side zombi zafunye abantu kabako wono Banani ne mayumba amasomero nabadukanya apartments ezenjawulo okoyo okulagana septic tanks ezetago okudabirizibwa buli kaseera atenga zitwale kifo kinene tukufunidde ekyokuddibwamu yeffe ba Enric Contractors nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe anti etwala akaseera katono gikola egende wafunda na wagazi mu ntobazi ne ku lukalu ayokozesa akasente katono wogeraganya ne septic tanks endala atenga mwana to size zine zijjula eno yesengejja yoka
nga nawa ya gala plumbing w'omulembe okukola pavers wo kuzisiba kwe unekati okumanya ebisinga wo tukubireko 0704-29-990 yefeba Enric Contractors Tabanya chamagero, kukole chamagero Kono musende kwe tuwa senza, mutuare mwote jebake Mwani sebi kono Thank you.
musala kwewe ngani ukawa sukulu mapanga lo ayo mkos masaje mimi kadewa wanji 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 Yeah.